Ya Black Skin. Yeah, tubulire muko ensonga ya bebe kulu twaulide nti wamusamoninze. Yeah, namusamoninze. Omanye bintu byanga byaite binabana tuke. Ze bintu byanga bya mirembe. So kane njogera nawe mpola mpola bwogendo chongera yo kitegera because ngata tuna bana gena maulire era twasoka nkola ki etumweleza message kumwogera ko osoka noteleza njemvude wo luyimba kitegera so mechigana katupushita tuli wana tukola muli wana kitegera nenga amazima gali nti Black Skin yakera na wandi ko luyimba lwe kitegera ro luyimba nali sirutunda by the way nze mbabuli ya mwana luyimba nali sirutunda naye mukwano gwange Rasta Mali mukwano gwa bebe kulu amukole mbiri yeye jana nseducing amane mulimba lusobola okukolera kyali wange lusobola okukolera kyali wange kitegeera ne ngamba okay bwaba mpadde sente zange zonna gwosomye mugungi girabye bwaba mpadde sente zange zonna sina buzibu njadde muguza naye condition yeri eti tolu recordinga tolukozesa kintu kyonna okujjako ng'okoze ki ng'omazeyo sente kitegeera dakiika bbiri bagenze bekutte nani nero ni nebalo recordinga neche nako zenze first of all nze nalina mu reportinga da kasite nsonga ya gano sasula nataniko na recording oluyimba nze ninge namba amateeka abange ne mu reportinga kitegeera ne bagamba mukubwat so ne banze niba na mateeka abange ne bagamba gena maso niki ne project yo kitegeera tolina agreement naye gena maso ni project yo ninge na maso ni project ya kati bwe yagifulumiza that means that is copyright infringement kitegeera okozesa content atali uwo n'omukozesa okwe publishing n'omukozesa okufuna sente mwala ba social media ngakuba ki ngakuba ebivuru kitegeera ngayimba gye mvudde tosobola kukwata luyimba nogera no recording okitegeera no publishing notandika no drupa kominga nga mu butufu toyina ownership ya luyimba soka tinze namusamoninze baro yabange bamutwalire baluwa kitegeera apart from okumusamoninga aine kintu kyabadde akuona ke kya contract yenkadde eri yalimu egundi gyemvudde eyo contract ate kati azukusa ekintu ekinene nnyo ekigenda omulemerera okitegeera kuba namuwa ennyimba zange zonna n'azikwata ennyimba 14 ng'alina okulonda ko ennyimba 5 n'akwata ennyimba 14 zonna ng'aline bajjoshi okitegeera soka tinze ekyo ne nkireka era eno contract yali mpya bw'aba agezaako zigatta oluyimba gy'okoma okubeera nalo gyenkoma okuba nti value ekola ki kati bw'okwata ennyimba zange okumala emyaka 3 kiba kitegeeza nti onfiiriza ssente okitegedde so kati meseji ezizo zonna tuziyina ku masimu gaffe communication ezo zonna tuziyina lwakuba nti bintu biri mu baloya ze defense sobola bikulaga kati kyensobodde okulagako ye samon samon njirabye egamba nti mwalina contract yakakadde kamu oluyimba walumu wakuwulirizaamu wulirizaamu kibeera nti olwange condition kiri nti owuliriza weeks 2 zakuwuliriza then 2 months oyina okubeera nga omazeeyo sente bw'oba tomazeeyo dirwe eba ekoze ki eba eyiise so 2 weeks kuwuliriza okitegeera 2 weeks kuwuliriza then myezi 2 oba oyina okuba nga omaze okukiryalinga you are going to take the, if you don't respond that means contract eba ekoze ki musamo ni gyendabye waliwo woba wandise miliyoni 50 nandi kati samoni ogisomye bulungi yes ngisomye bulungi okitegeera naye abantu abatagisomye banyonyole sigenda nze ngenda gipublishing sisobola kusoma samoni ne ngisoma wano okitegeera biri bintu byaki naye lwaki temutuula nga baluganda abaali bakozeeko mwenna ensonga zonna muzimalirize lwaki kati kankubuza ekibuzo wamakyaliwa lwaki ogamba nti ogenda kukozesa sente mu kkooti era ng'ogamba nti tulina okubeera ne sente ezimala mu kkooti kkooti ya competing ani asinga sente oba kkooti ya mazima okitegeera lwaki sente zoyagala okukozesa mu kkooti tozisasula abantu abakubanja kubanga is about you didn't pay yes. Kiba kitegeeza nti gwe olwanyisa abantu okuba nti tebalinako kyebeekolera okitegeera lwaki ogamba nti ngenda kukozesa sente mu kkooti ng'ate issue yali eri nti tewasasula sente ezo zoyagala okukozesa mu kkooti lwaki size wakozesa okusasula before nga tonagenda mu kkooti ng'ate baakugamba ati ensonga zonna ziri mu kkooti byetwolekedde because kati ye yakyagezaako okuba nti nze nina sente kati sebo kati bulaadi kati kankulabe kiba kitegeeza nti naye bw'osanga omukulu oyo n'oba ng'olina ekintu ky'omuwadde nga tolina sente kiba kigendedde bwereere singa omusingo bayina kusinga n'asigala muddamu mukolagana bizinensi kati kankuwulire okukolagana abantu bakolagana naye ate mulimu abatakolagana
kati nze kunkwasaganya yo mukuru ebingeri yesi sobola kuddamu kukolagana nayo ekyo nkikubuuza no kubanga omuntu agezako okutta talent ate nga gwoli talent nawe olina muganda wo olina mukwano gwajja okukula nga ayagala kubeera muyimbi naye ayagala bw'abanga akoze ekintu ensi nemuli koganizinga nemuli wadinga for that work ngate si kumussa busa wansi ekitegeero lwaki olwana nnyo ngaokimanyi nti you didn't pay you don't own the right.